bannange ekuba omunaku tekya. Omukyala gwolaba oyo mu katambi akutte akazindaalo bamusanze mu kinaabiro nga mufu nga yafudde dda n'ekimusse tekinnaba kutegeerekeka. Banne abadde bazze mu nnyumba bazze okumuyitaayita bamuyite nti maama gundi nga tayitaba. Okujja okeberako mu kinaabiro bamusanze mu kinaabiro ng'agalamidde nga yeebase, naye ng'enneebaka gye yeebase mu kinaabiro yeebisse n'essuuka. Oba kyekimusse tekinnaba kutegeerekeka, naye nga bamusanze mu kinaabiro nga yafudde dda. Omukyala ono jjukira nti bbaawe ye yasooka okubula. Bbaawe yamubulako emyaka kati giweze 6. Bbaawe yoyo gwolaba gwakutte mu kipande. Akatambi kano ng'ono omukyala akutte akazindaalo, wano omukyala ono ng'akyali mulamu ng'abanja bbaawe. Bbaawe baamuwamba ne bamubuzaawo mu mwaka gwa 2019. Abadde n'abaana be bano nga ye taata nga ye maama. Yajjanjaba, yaweerera, yaliisa, yasasula renti, buli kimu. Bbaawe taddangamu kumulabako okuva mu mwaka gwa 2019 mpaka na kati. Oba stress z'omwami we ze zimulinnye nnyo ne zimeta okuba nti ate mukazi wattu afa teri amanyi. Oba yaseredde mu kinaabiro n'agwa, naye abakuseera mu kinaabiro n'agwa bandimusanze wansi ku seminti ng'agudde. Naye bw'omutunuulira obulungi omulambo gwe nti alina we yeebase bw'ati mu kinaabiro yafudde dda. Abaana essaawa zino abalese mu bbanga. Abaana abalese mu bbanga okuli omwana ow'obuwala n'omwana ow'obulenzi. Taata waabwe tebamanyi gy'ali, tebamanyi oba yafa, tebamanyi oba akyali mulamu. Maama ye kati bakakasizza nti afudde. Kati bw'osaasirira abaana ku nsi eno nti ennaku esobola okukuyonka obutaaba n'ogiwulira. Kakati kansooke nkutuuseeko akatambi k'omukyalo ono ng'akyali mulamu, ng'olwo abanja bbaawe tamanyi gy'ali nga bbaawe abuze, ng'anoonya bbaawe abuze. Then male nkutuuseeko n'akatambi k'omukyalo ono ng'afudde. Vidiyo nkusaba ogimpereka like, itambule etuuke ku buli muntu vidiyo yiyo. Pasipoti ye kineewuunyisa ate essaawa eno okuvayo ne bagamba nti tetuwabangako, tetulina bye twalaga biraga nti abantu baffe baabuzibwawo. Nawaayo referensi zonna, nagenda mu bifo eby'enjawulo nga Kala Kibalama ono wa People Power bbaawe yabula, uyu yali mu kinaabiro ng'afudde, bava muzuula kati wane seeta. Uyo afudde Nkala Kibalama bambi, uyo mu kinaabiro, uyo yeebase naye ate ani amubisse essuuka. Was not good in the morning? She had breakfast? Then what happened? What happened? You tell us. I think she cried in a good day. First to cry. That's basic. I think she will be okay. Sorry. Kakati ku nsi ya Katonda eno tewali kintu kisinga kukutula mukazi
nga musajja oba nga bbaawe kera ku makya from nowhere omusajja naabula nga tamanyi. Bawo n'omukyala bamuyita Kibalama. Kibalama y'omu ku bantu be baakwata ne basiba ba political prisoners. Teri amanyi nti oba baamusiba, teri amanyi nti oba baamutwala wa, kubanga n'abamu be baakwata baabata. Ba political prisoners mujjukira Bassaanya baabata. Kati ono bbawo ono John Bosco Kibalama nakati taddangamu kulabika. Omukyala akaabya amaziga yeetaze ku poliisi ez'enjawulo bawe yabula. Mukazi wattu oba atuuse ekiseera n'awulira nga takyasobola kukyebeera ng'obulumi alina bungi, oba kye kimuleetedde okufa, kubanga abadde akyali muwala muto nga bw'omulaba. Abaana omusajja yamulekera abaana 2. Omusajja bwe yali tannabula mu mwaka gwa 2019 abaana bano yabaleka bato. Essaawa zino kati abaana bakuze. Taata waabwe tebamanyi gye bajjaali. Mama waabwe wuuno bamusanze mu kinabiro ng'afudde. Oba kye kyamusse teri amanyi, naye bamusanze mu kinaabiro nga mufu ng'afudde. Kati osaasira abaana bano eno. Olaba ennaku ebadde bayonka nga beegumya naye nga mama waabwe akyali mulamu, naye ate olwo nga mama waabwe afudde kuba taata waabwe ye taliiwo. Wano akatambiko olaba wano ng'akutte ekipande yagezaako okunoonya ku taata w'abaana be, n'atambula ku buli poliisi alaba oba anaasobola okuzuula taata w'abaana, naye taata w'abaana yasobola kumuzuula. Omusajja yabula emyaka kati 6 nga talabikako. Oba mukazi wattu kye kimuleetedde okugonda mu mutima. Omanyi omuntu ssebo osobola okugonda ne bw'oba ng'oli mugumu. Bonna tayinza kukubulako bwe bityo nga totegedde n'osigala ng'oli mugumu nga bw'obeera. Omusajja akira ku makya n'abula, n'amulekera abaana nga tamanyi na gy'ali. Tasobola kubanga omukazi tasobola kusigala kye kimu, omutima gulaka gwagonda. Abadde abeerawo naye ng'abeera mu birowoozo ng'okutya alina kungi. Omusajja tamanyi gy'ali, omusajja teyalwala, teyakola biki, teyamuziikako, yabula bubuzi from nowhere. Kiringa bw'onaabeerawo ng'oli mu nnyumba, omusajja n'akeera ku makya n'akuleka mu nnyumba n'atambula n'agenda nga tomanyi, talina ky'omukoze, temuyombye, temulwanye, wabula n'akuddukako n'agenda. Obulumi bw'osigaza ku mutima ate oba ono omukyala nti bbaawe tamanyi oba bamuwamba buwambi, tamanyi oba bamutta busseeyo ne basuula omulambo eyo, kwegamba tamanyi. Kubanga atambudde ku buli wamu ku poliisi zonna ng'akyali mulamu, omusajja yabula. Kati wuno omukazi wattu naye agenze okufa nga ne bbaawe tamulabye, nga tazzeemu okulaba ku bbaawe. Omusajja wattu oba gy'ali akyali mulamu abaana be asobole kubanga bw'aba nga gy'ali mu nkomyo yonna yonna gye bamusibira, oba ali luzira nga tebagala muleeta mu kkooti, ajja kubiraba nti mukazi we afudde. Bw'aba nga gy'ali ono omusajja Kibalama nga aliyo eruzira balaba amawulire, ajja kubiraba nti mukazi we afiiridde mu kinaabiro, naye nga si mawulire malungi. Omuntu abadde agezaako okukumaakuma famire eno ng'omukyalo ono tannafa abadde Bobi Wine, pulezidenti wa National Unity Platform, yabadde agezaako okuba nti ate agabirira abaana b'omukyalo ono okuba nti bbaawe jjukira yali munnankyukakyuka, yali fuutu sooja. Baabakwata mubiri ebintu bya political prisoners, naye poliisi yamwegaana omusajja, teri amanyi gy'ali. So wano osaasirira abaana bano, embeera gye bagenda okukuliramu, ekikangabwa kye bagenda okukuliramu, ekiyongobero kye bagenda okukuliramu n'ekibalimu kati. So embeera y'obwetyo bw'eri si nnungi. Webito webiri CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu, mukola omulimu gw'amannyo nnyini ddala abeekumira ku mukutu. Genda maaso n'okuba nti oyongera okusubscribinga, tannaba kusubscribinga, so okuba nti tuweerera ddala. So mbaagala nnyo mwenna mubeere bulungi.
bulungi. Mukama Katonda abankuumire. Peace and love.